Akawungeezi k'eggulo, ekitongole ekirondoola omutindo gw'eddagala ki National Drug Authority nga balwamu ne poliisi batukizza ebikwekweto mu bitundu bya Kampala eby'enjawulo okuzuula abakukusa eddagala lya gavumenti. Bano baatandikidde mu paakingi ya Equatorio gye basanze eyabadde yeetisse eddagala ku bodaboda nga kiteeberezebwa nti aliko be yabadde azze okuliguza. Ekikwekweto kyeyongeddeyo ku William Street. Bano batalaaze obulwaliro bwa nnannyini era eno baatandise okwekenneenya etterekero ly'eddagala. Eddagala eriwerako erya gavumenti lyazuuliddwa nga muno mulimu eriweweeza ku kawuka ka mukenenya kw'ossa ery'omusujja eriwerera ddala bokisi 20. Abadde balireeta tawuni Kampala erimu ne bagezaako ne bakuripackaginga okugezaako okukweka abo abagoberera eddagala nga ffe. Abantu abawerera ddala bataano be bakwatiddwa n'eddagala ne liboyebwa era nga kati bayambako poliisi mu kunoonyereza kweriko. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ekya National Drug Authority kitegeezezza ng'enfunda nnyingi bwe bazze bafuna okwemulugunya olw'abalunzi abakozesa eddagala eriweweeza ku siriimu erya ARV mu mmere y'ebisolo. Especially ez'enkoko ne pork nti walimu residues z'eddagala eryakawuka akatangira eritangira akawuka ka mukenenya erya ARVs. Of course government ebuuza nti lino eddagala fe abaliriwa exclusively liyingira litya mu abo abatunda emmere y'enkoko ne pig. Abiyazi Rwamiri nga ye mwogezi wa NDA alabudde nga bwe bakyagenda mu maaso n'okufuuza abakyenyigira mu muze guno. N'abalala abadduse jjo waliwo abadde alina boxes 10 omu n'amugamba nti bamukutte nali n'adduka naye tukyamugobera tulina information n'eddagala eryo lyabadde alijja era tukwatagana ne poliisi okulaba nti bonna tubakwata. Ono asabye abantu ba bulijjo okubakwasizaako mu kaweefube ono gwe baliko. Eddagala lyayingidde eddwaliro jjo naye kati teririiwo era tuteebereza nti omusawo ono akolagana n'oli kasita otuwa information eyo ojja kuba otaasiza baganda bo ab'emikwano ne Uganda yonna okulaba nti tefiirwa ssente. Abakwate batwaliddwa ku kitebe kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango e Kibuli.